Sakandama TV wasiwe Teres Zotya. Kansubire nti oli bulungi, webale tuweereza, webale tutuusaako obuzibu ffenna bwe tulina eno, webale tugumya, webale tubeererawo. Tweyanzisa nnyo, tweyanzidde. Olwaleero mbaddeko ku YouTube ne ndaba omuwala ng'akaaba olwa mukadde okumugaana essimu. Bannaye ffenna nno tulabika bwe tuli, ffenna bwe tuli mu butuufu. Kati ate nno kati ye eyo yeesiimye, essimu yiye abeera naye obudde bwonna okuva ku makya mpaka kiro. Naye nze wano wendi. Ono omukyala ekisooka mulwadde wa siriimu, wa sukaali, amusosoli, mulwadde wa sukaali. Naye ye muntu abeerawo nga yeekwasa ensonga entonotono okusobola okuyomba. Waayomba nga yeekwasa ggwe ng'obulwadde bwe bulinnye lwakubanga ggwe. Buli waayomba yeekwasa ggwe obulwadde bulinnye kati pasentiki ziri bwe ziti lwakubanga ggwe. Bannaaye ffenna bwe tuli, ffenna tubonyeebonye. Bannaaye tubonyeebonedde mu biyumba eno. Naye nga twebaza Mukama kubanga tuba tulya, tuba tunywa kye kisinga obukulu. Buli kimu akitegeera. Nangamba we naaba nfudde ngenda mmulekeraani. Nangamba ne mugana nange munnaye kituufu kubeerawo n'oba ofudde to. Wano wendi ndedda maama. Mazeewo emyezi mwenda kati guno gw'okutaano mpeza emyezi kkumi. Naye okusookera ddala nabeerawo mu mbeera ennungi nga neegomba bannaye nafuna ennyumba, nafuna awantu awalungi, siina buzibu. Kale nga yenza omuntu gw'obeerawo nga weegomba kubanga nali nga nafuna ennyumba ennungi, abantu abalimu nga balungi, banjagala buli kimu. Naye kati simanyi kyakkola, simanyi kyakuddako, wabula nina kuguma bugumi. Tubaddewo ne tubeerawo ono omukyala engeri gy'ali omulwadde nga antwala nga mwana we, nga nange mutwala nga maama, nga tweyagala bulungi, nga tetulina buzibu. Naye kati mu kisiibo emyezi ebiri egiyise, omwezi gw'ekisiibo n'ogw'okumeka n'ogw'okusatu yanfuukira ekizibu. Ono omukyala olaba ye muntu ayinza ottega ekintu bw'otakiraba olinkya guba buki, buba buzibu. Ye muntu akwata tissue n'agisansaka wansi w'entebe, wansi w'emitto. Ye muntu akwata n'amala okugaya mu zino ze bigigi n'amala okugigayaamu n'abisansaka mu kabada zino drapu z'ebintu. Ye muntu akwata tissue n'azisansaka buli wamu. Naye kasaka kutanda n'otagiraba buba buzibu gy'oli. Ewola enkya agenda kuleekaana, agenda kuyomba n'ensi yonna ekimanyi. Naye nga weewuunya essigwa beera kitaddeyo. Ate n'oba nga kuba obeera tewamulabye, ate oba tomanyi nti nno kati wano wakola ki, waliwo tissue oba tewali, oba yakitadde wano oba teyakitadde wano. Kale n'obeerawo ng'oli ku bunkenke lwa muntu omu. Ekyo nali nakimanyiira n'ekigumira ne ngamba kangome, siina kyakkola. Naye kati obuzibu obuliwo kati ate yafunamu omukono ogukuba kati yeekwasa ye muntu ayinza okukoloboza, afuba okulaba ng'anoonya n'akoloboza buli wamu. Ennyumba n'ogirongoosa n'ebanga etukula bulungi, mu butuufu naawe n'ogamba buli wamu wakola ki, watukula. Jjukira ensi yeeno erimu enfuufu nnyingi, oyinza okuba ku makya ng'omaze okulongoosa ssaawa nga 7-8 eyo ng'ennyumba yajjudde dda enfuufu. Naye bw'aba tafunye wali nfuufu, afuba okulaba waakiri alinnya ku ntebe n'akoloboza waggulu ku kisenge, eddirisa gye likoma
n'afuba okulaba ng'afunayo akafuufu. Bw'akafunayo ng'alyoka akuyita. N'akubuuza bino biki, gwe n'osirika. N'akubuuza bino biki, lwaki towalongoosezzaayo n'osirika. Just akantu katono nnyo bwe kati ke kamuyombya. Naye ne yeerabira nti ennyumba yonna yonna ekola ki? Etukula. N'osirika. Ate beezira kubalaba nga kulaba ng'osirise. Ate tebaagala kubaddamu. Bw'omuddamu ng'agalyoka akugamba ng'ono omukozi bw'akola ki? Bw'ayomba. N'osirika. Bw'olaba ng'osirise ennyo ng'ate naye akufoosinga okulaba nti oyogera naye ng'alyoka akubakira, ng'akuwaamu oluyi, ng'akusukuma eri. Kale ye embeera ne ndaba nga sijja kola ki? Sijja gigumiikiriza. Weewaawo twagala mirembe era wabadde walungi seegaana naye nga mpulira nga sijja gumiikiriza mpiize. Kwanza kanneeroopekako ku woofiisi ne neeroopayo ne mbagamba ne bapakubira essimu ne boogera nze ne ngamba aba woofiisi nze kye njagala kimu waakiri munnyambe mujje mwene ennyumba munkyusize ennyumba endala nkole ki? Njagala nnyumba ndala. Mu kisiibo muno ne bagamba tetukyasobola kukyusa nnyumba okujjako ogenda kulondako ekintu kimu okusigalawo ng'okola oba okuzza e Uganda. Kati ezo ensonga ne zisigala wange ne zisigala enze ne bendi nabo. Ne bangamba oyagala okukola oba oyagala okuddayo. Ne bangamba tukwadde ennaku nnya. Ne mbaawo nga nsirise ne ngakaaba ne ngamala ne ngasangula ne gakala. Neera sayeekalakasa nti nno bakaŋŋaana okukola mbalage nti nno nkooye. Nedda nabo buyinza okuba obuzibu. Ne nsigala nga nkola nga bukya ku makya nzuuka neekola emirimu gyange n'obusungu bwange. Ne mbalinda ne bazuukuka kati ne ziwera ennaku nnya. Ne bambuuza obuli okyagala okukola oba oyagala kuddayo. Ne bagamba nze okukola nkwagala, njagala okukola naye obuzibu bwa mukyalawo. Kuba mwenna mwenna muli balungi, mwenna abaana b'abalenzi buli omu wano mulungi naye obuzibu. N'omukyala mulungi naye tafuga mikono gye. Kati sisobola kubeera wano nga nkola ate nga bwankuba. Ne mugamba omukyala waba awulira akyagala nze nkole, ngenda sigala nkole. Ne waba awulira nga ye tayagala, nja kukola ki? Nja genda. Olwedde era yeekwasa nti n'obulwadde bwe bulinnya lwakubanga nze. Kati naye nziramu ne tukola waayita mmeka? Wiiki ng'emu oba bbiri ng'era addamu embeera y'emu. Olwo nno kati ki? Nali waggulu nga bagenze kwenjeera ssaawa nga 8 eyo we baakomerawo neebase. Essimu yange ndi nayo nga mpita nga nkubira essimu ku layini y'eno nga ŋŋamba okola ki? Nti neebase. N'aŋŋamba leeta wano essimu yo. Ne mubuuza ate kiki? N'aŋŋamba kugamba leeta wano essimu yo. Ne mubuuza nti ate kiki? N'aŋŋamba jangu. Ne nzikiira wansi ne njijja. N'aŋŋamba leeta wano essimu yo. Ne mubuuza nti ate kiki? N'aŋŋamba leeta wano essimu yo. Nkugamba leeta wano essimu yo. Ne mubuuza nti ate kiki? Netutabuka nnyo nga bw'oli ayogera waggulu nga nange ŋŋaanyi okukola ky' omuwa essimu ya. Ne mugamba wifi waginjijjako, kikondo wakijjamu, siina wifi. Mmaze okugula data wange olwaleero lwennyininnyini ate lw'oŋŋamba nti nkuwa essimu yange. Ne mugamba bulijjo lwaki obadde toginsaba, lwaki oginsaba olwaleero, lwaki? N'aŋŋamba nze jjukira omulundi gumuleeta n'essimu yo. Kati nga tukyali awo akyaleekaana. Ne nkola ki? N'eŋŋaano gimuwa n'ambakka n'ampaamu oluyi. N'aŋŋamba mpite omusajja nange namugamba muyite, omusajja n'ajja. Namugamba baba, lwaki mama ansaba essimu? Essimu yange ansaba yaki? Ng'ate bulijjo mbadde mbeera n'essimu yange nga wifi kweri. Lwaki essaawa zino aginsaba nti asule nayo? Yo omusajja yasirika busirisi olw'ensonga nti nali nawayo ku kompuleyini yange ku woofiisi nga buli kimu ekigenda maaso aba akimanyi. Ye teyayomba nga bulijjo wabadde ayomberako mukyala we. N'asirika n'aŋŋamba okay, leeta essimu. Era n'enzikwata n'enjiwa omusajja naye okuva olwo aŋŋamba
Bw'oba ogenda okwebaka, essimu olina girekanga wano. Bw'oba omaze okukyatinga, essimu olina girekanga wano. Ne mubuuza nti lwaki, n'angamba nanti enkya osobole okukola bulungi emirimu, bw'onoosula n'essimu ogenda ssula ng'oyogera, bw'onobeera nayo emisana ogenda gibeerako. Naye weewuunye yangaana okuva nga nakajja muno yangaana okukyatinga emisana, ekyo ne nkitwala izi era mbadde sikyatinga. Nangaana TikTok, nangaana Facebook, Instagram, nenakubeera na YouTube yekka. Ekyo nakitwala izi ne ngamba okay, tewali buzibu. Kubeera olwedde ebya TikTok sibimanyi. Okuggyako okukyatinga obukyatinzi tewali buzibu. Era TikTok saagiteekamu. Nagezaako gisaakinga. Bwe yambuuza okola ki, ne mugamba ndi ku TikTok ndaba ki? Ndaba komedi. N'angamba saagaana TikTok ndeetaana essimu ne ngimutwalira TikTok app n'agisangulamu. Ne ngitwala ize. Kati era kati saawa zino angamba ne waaba agenze kwenjiira. Era andeka aleka ngambi bw'omala okwogera ku ssimu giteeka awo ngenda ogisanga ogende weebake banaye mumpe ku magezi. Ono omukazi alowooza ki? Kiki alowooza? Nabagamba obawulira nga bankoye banzizeeyo era nangamba kubajuuza era wetwatabuka olw'essimu nangamba paaki nga bagayo ennaku nga nnya nga yidi ebulako ennaku bbiri okutuuka. Okola ki? Ogenda. Konze nange sina buzibu nja kugenda. Nangamba gwe oyagala nfe, oyagala nfe. Namugamba asaaga ofe kubanga olina abaana bo bakwagala. Nangamba nanti kati olaba nina wano omwana. Omwana waali wa myaka 2 mu 2. Kale waya ze tezikola bulungi muwala naye nga ategeera ategeera buli kimu buli kimu buli kimu akitegeera. Nangamba bwe naaba nfudde ngenda mmulekeraane. Nangamba ne mugamba nange munnaye kituufu kubeera awo n'oba ofudde tewali agenda munaaza tewali agenda mulongoosa buli kimu. Nange y'ensonga lwaki njagala ngende nsobole okubeerawo ng'oli mulamu. Kati ndi awo. Oba bananzizaayo oba tebanzizeeyo nze kye mbuuza. Bwe mubeera nga muli eyo mwenna munnaabe b'olaba nga bali mu biyumba mukama wo n'agamba ng'okukola okwagala kituufu okukola okwagala naye nga ne Uganda yeewammwe ne bagamba nti keera enkya tugenda kukuzzaayo mu mirembe ogenda kudda Uganda ng'oli mulamu okkiriza oba ogaana n'obagaana banaye mu nsonyi we nkyagala okukola biki biki okkiriza n'odda e Uganda oba ogaana. Ensonga zange naye maama ebiyumba bino si byangu kama atusaasire. Nasanyuka nnyo nga munzizeemu.